Esko PROJOURN Media TV nkwebaza bwebaza yona gyosinziira ne nkugamba nti webali ku subscribinga nonyigana akakadde okusobola okubanga ofuna buli update egenda maaso mu ggwanga. Naddala ku story ya mwana mulenzi amanyiddwa nga Bobiwine eyafiiriddwa boogedde we amanyiddwa nga Frank. Yes, onaku olwaleero ku maziika ge famire ye. Bambi abaana avuddeyo, abaana nga bayimusizza ebipande. Abaana nga bagamba I have a right to a parent. Obaana nga bagamba Yoweri Kaguta Museveni stop killing our parents. Eshegera nga abaana balajana, abaana ba mwana mulenzi amanyiddwa nga Frank. Bambi Frank yatomeddwa ejjo motoka ya maje. Era abaana be babano bali mu mbeera mbi, abaana bawulira bubi, abaana bawulira ennyiike, abaana bawulira ennaku. Bali wali nga bamuziika naye embeera gye bayitamu tebakikkiriza nti taata abwe yakoze eki. Titaata abwe yagenze. Ku PROJOURN Media TV fe tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga, likinga, commentinga, byonna ebigenda okuva mu kuziika tujja kuba tubikuwa. Commenting o subscribinge.